nga omusumba Jackson Ssenyonga ebigambo byayogedde ebigambo byayuliddwa nga ayogera byenyamiza. Honestly speaking, wano mu Buganda abantu tebakira ku machango omuntu afude n'oyogera ebigambo bifaanako ebiti. Kitiisa n'okutiisa. Simanyi mutabani we ngeje boogeramu Oluzungu, ndowooza ate nga bakulidde mu America tebajja kubifaako, naye mu maaso eyo gye tulaga, but history will judge him. Omuntu bw'afa wano mu Buganda nga bakuyita Ssenyonga, n'omulwadde nga mulwadde tebamwogerako, naye Ssenyonga toswaziza kika kyo kyokka, naye n'abaana bo, naye nkungabiri muntu yenna amanyi Yesu, amanyi okusonyibwa kwa Mukama, okwagala kwa Katonda, ekisa kya Katonda, biriwala ba Ssenyonga amuboola amudduke. Kubanga kati takyali Ssenyonga, bamita Ssenyomo. Akyuse, ekyokubitwa kizudde nti omwami ono gwe tuyita Ssenyonga si musajja Muganda, musajja mufumbira, musajja mutwa, abatwa bali abamubuti bomutuna sitekya ye, ebirowoozo bye, entegeera ye. Toyina buyinza bwogera ku muntu yalwadde sirimu nga toli musawo. Kimenya mateeka, it is wrong. Naye obanga muntu mulwadde wa sirimu, naye tempita abantu bonna abalokole, ejolo gye muli nti omusajja ne mumulaba mu mubooli, bimulaba mu restaurant, mumudduke.